Halo mikwano jange, mbala musako mulinya lya Yesu nga nsinzidde wano ku Prayer Palace Christian Center HBN. Njagala okwebaza Katonda olwa mukyala Rita Kaggwa olw'okubeera nga postinga mu video buno obuyamba obulamu bw'abantu mu nsi ey'omwoyo. Olunaku lwaleero mbadde njogera nga mbuulira ku kigambo kye bayita okutya n'okukkiriza. Okutya sitaani kyakozesa okuleeta okufa, endwadde n'emitawaana. Ate okukkiriza Katonda kyakozesa okuleeta essanyu n'obulamu n'ebintu ebirungi. Kati olwaleero osobola okusalawo kiki ky'oyagala okutwalawo. Bw'osalawo okuwuliriza amawulire amabi, kubanga okutya kuva mu mawulire mabi, buli ddakiika n'obeera ng'owuliriza ono baamuse, ono baamutemyetemye amawulire, because news is always bad news. N'okera ku makya nga boogera ku bintu ebikyamu byokka. For example, coronavirus agenda maaso olwaleero, batubuulira bubuulizi ku bantu baalwadde, gundi yalwadde, gundi yalwadde, gundi yalwadde, tebatubuulira bameka abaawonye. N'abo bennyini abaabadde balwadde olwaleero bayinza okuba nga baawonye, naye tebabyogerako ebyo. Boogera ku balwadde n'abafa bokka, kubanga ekyo kye kikola amawulire. Naye ate mu kigambo kya Katonda gano ge mawulire amalungi, bayita good news. Amawulire amalungi gagamba waliwo abawona. Amawulire amalungi gagamba nti Katonda akyayamba abantu be. Kitegeeza ki? Tulondewo okuwuliriza amawulire amalungi. Kubanga, listen, wano mu Africa, omusujja gw'ensiri gutta abantu, malaria, atta over 3,000 people every single day. Actually, these are children. 3,000 children die of malaria every single day. Chiri ku record. Naye, nothing has stopped here. Everything keeps on normal. Naye, nejo, feka jinganze, mkaka sensiri ya numie chiro, naye nchari uwano. Nkusaba mikwano gyange, abantu abali mu America, abantu abali mu Europe, tuige okwesiga Katonda. Endwadde zino zonna yadde weziri, Katonda yasigalanga yewamaanyi. Bwe tunaamwesiga, ne tutawuliriza sitaani byayogera okuyita mu mawulire amabi, ne tuwuliriza amawulire amalungi, ne twekuuma okusinziira ku precautions z'abasawo, oyo coronavirus agenda kuvaawo. Mukama abawe omukisa, tusigale nga tukkiriza, tusigale nga tusaba, ate twesige Katonda. Sigadenze Israel Sekamati wa HBN Prayer Palace. God bless you.